Kampuni ya State Site singa bano bakugu mu nsonga z'ettaka basaze okugenda ku kyalo mbaliga ekisangibwa mu ggombolola y'ekyampisi mu disitulikiti y'e Mukono n'ekigendererwa eky'okusomesa abatuuze abali ku kyalo kino wamu n'okubawa ebyapa oluvannyuma lwa nannyini mayiro eno okubakwasa omulimu gw'okufunira abatuuze abawangaalira ku kyalo kino ebyapa. Era bwe kibeerako ekigambo Uganda kibeeramu kye tuyita Registration of Titles Act. Abatuuze ku nsonga ezikwata ku ttaka n'engeri ekyapa ekituufu bwe kifaananamu kagunu gukulembeddwamu Godfrey Babikimira akulira kampuni ya City Sites. Kati ebirala ebeera ku kyapa kye tuyita block number era zino figures ze ziraga block kwe tuba tudde guba gutundutundu ogwo ogunene. Kimira ategeezezza abatuuze nga bwe bagenda okukola omulimu gw'okufunira abatuuze bano ebyapa mu mazima n'obwenkanya era n'abasaba baleme kweraliikira kintu kyonna kwabo bonna abaagala okugula wamu n'okufuna ebyapa ku ttaka lino. Nti kino kye kiseera mmwe abatono be twayiseeko okutegeeza abantu nti kaakano nno ebyapa by'ettaka bifunise era tugenda kubanga buli famire evunaanyizibwa okufuna omugabo gwayo. Omu kuba administrator ba mayiro y'ettaka lino Kalema Livingstone akakasiza abatuuze nga balina ekyapa ekituufu era ng'omulimu gw'okufunira abatuuze abali ku ttaka lino ebyapa be bagukolako. Ensonga 45 tuzirizolovinze nga sub-county. Ensonga 15.5 tuzirifaalinze mu kulifaalinga ezimu zirifaalinga eri mukama wange RDC. Abamu kubafunye ebyapa okuli omusirikale wa poliisi eyasindikira kampuni ya State Sites sente ze bwe yali ali mu ggwanga lya Somalia ng'agezaako okukola omulimu gwe. Kuna kukozesa bulungi bwe nafunye omukisa okumanya State Site. Twayogerera ku ssimu nali sibalabangako balaba maze missioni okujja okunoonyereza erisiiti nga nsasumpeereza sente ne bampeereza ebifaananyi ku WhatsApp nga mbeesize kuba nakola okunoonyereza bakwano bange abali wano Uganda. Bebambu yanti bali Mukono nimbuuza aba basirikale bannange bwe nayongera nabo polisi abakoleye Mukono mbagamba State Site Limited mugimanyi nebangamba tugimanyi. Omumyuka wa president mu disitulikiti y'e Mukono Mike Segawa yebazizza kampuni eno olw'engeri gy'ekuttemu ensonga z'ettaka mu disitulikiti y'e Mukono. Ngambudde ngeze muyaleeyo ekimenyedde eyo oluddawo eyo buliwo oyita waliwo akapande ka kampani gunda ettaka okunye ettaka si kibi kuba bizinesi ki nungi naye babikole njagala bakamaza bano balane blockers mukole ebintu nga mazima ddala biri makubo maki matuufu mwenna. Kimera ku lwa State Sites ategeezezza nti basobodde okwasa abatuuze abasukira ddala mu 10 ebyapa byabwe. Oweekitiibwa President District Commissioner twagadde okubeera abeerufu nti tewaliiwo nkola ndala yonna gye tukozesa nga kampuni okutuuka ku buwanguzi buno okuleka okukolagana n'ezi offices ez'enjawulo ezivunaanyizibwa ssaako n'okukolagana ne famire wamu ne bbanka. Wano wennyini sigenda kubanga nsukkawo weebale kutugoberera okuva gye twatandikidde paka ssaawa.